Sanchez. Engo libisi. Gospel music fire. We no retire. Wamanya jetu bonge. Atandatu ade chikibombe. Style ya chikibombe. Dance for me chikibombe. Number 1. Wamanya jetu bonge. Atandatu ade chikibombe. Style ya chikibombe. Dance for me chikibombe. Number 1. When they come in, I already call. Dance to the beat to the flow. Some of my guys, when I already go. Dance to the beat to the flow. When they fire gonjola. Yes, I'm gonjola. When they fire bizongola. Yona ya kusiona. Fire, fire. Gospel music. Fulani, oh yes, yani na fulani. Why did you choose Levixone music of all other manufacturers? Levixone music, first of all, is the end of streets. We're going to and joining and music in Wera bawa myaka ng'esatu okuva kati. Nga mpulira enjiri. Njiri yokka oba n'esseetu. Agira Mukama agenda bagabira. Music ono mukola for love, for money, for what? For ministry, for what? Music ono mukola for ministry. Because I have been testimonies. So that mukola for ministry. Other businesses zokola ng'ojjako music? Yeah. Obaka bw'okusembayo reference oba? Obaka bw'okusembayo reference bonna gamba nti bannaye Kebulex ku YouTube, Kebulex ku Instagram. Mu ngeri ki? Omukulu kyo kiriwo okuva UK era naffe tuzze kumulola tumuleete wano waffe ku ttaka Uganda atuuse tuwaneza mu mayi tuzze bangi nnyo amaze ebbanga ki nga tali mu ggwanga? amaze emyezi ebiri kuva UK wamukubira ngoma? nzakuba engoma wali nzambeerako n'engoma bajja babiri balina omuganda manajjawo yatambula naye muliro twakoma luli okuwuliranga gwe maneja kiki? Okyali maneja? Tebangobanga gwe ku mulimu kyaliko. Katonda sinze
gukora rero kati Levixone yanjye wamuteekateeka otya otuuka ku kino kyaliko profaili ye kati naye okubaotoya abaana bakisa abo abalisi naye nga neddalu lyali neddalu teri bulamu naye nga mudaluuli ng'awa abantu bonna ekitiibwa abakadde abavubuka abalema buli kimu ate ng'alumirirwa nyo banne okuyimba yakutandikawo mpolampola yasooka bikonde n'addako obupiira n'aseddeyo okuyimba byonna byonna yabikola naye nga bimugaana paka we yagenda mu byokuyimba yatandika kya mu kanisa waka mu kanisa wadde kyaki